It is the final channel, Be In The Know. Gayaza High School. Evuddeyo ne nyonyola kukatambi akabadde katambula. Akatambi akabadde katambula nga kalaga. Omuyizi we Gayaza. Yabadde musezi abantu ne bamukwata. Nebuza. Omuntu gwe bakutte mbo n'omusezi. Omuseza ayogera. Kutuwa kulidanga bagamba woyogera n'omusezi na wofuka musezi. So ka video nakalabye sigenda kateekamu. Olw'okubeera nti ono mwana sijja kateekamu olw'okubeera omwana. Naye ne tuddayo wali ku nsonga wali nti abantu bangi bafuna ebizibu. Mental challenges oba disturbances. Naye ng'Abafirika we tuli, tulina obulwadde bwe tutamanyi. Era oliwo omulaba ng'afunyeemu ekizibu ku bwongo, ogambirawo oyo baamuloze, oyo musezi, oyo aliko empewo z'ekika, oyo aliko kino. Sometimes stress esobola okuleetera mental challenges. I think eyo nayo African culture teya addressing nsonga ng'eyo. Nti sometimes stress oba depression oba ki esobola okuleetera challenges. So, omuwala ono ka video nakalabye. Nga ndaba tali okke. Alinga eyesize ettaka ly'ebiswa, alinga wagudde mu kidiba, alinga olaba embizi we neyingira mu kidiba weti. Naye yebise, I think yafunye just something mentally kye kyamutawanyiza. Kuba yabadde ayogera ddala na bulungi. Naye ng'olaba alinako ekikyamu yeetaaga kuyambibwa. Naye because we are primitive as Africans, tulina engeri gye tulabamu ebintu ebimu nga tetugitegeera bulungi. Gayaza High School evuddeyo n'egambo oyo yali muyizi waayo, naye yagenda ku university gye yafunidde ebizibu ebyo. Ne ssennyiga omukambwe embeera mugiraba bweri. So, abantu bajja kufuna nnyo obuzibu bwe buti. I think what we can do as societies to help out. Oliwo abafunye ekizibu. Totulugunya nga enalabye bano, kuba kuno kwabadde ng'okutulugunya. Tugenda kusiba emiguwa, tugenda kukuba, yogera omusezi gwe biki. Kyabadde kibi, kyovola akastori nakafunye. Homulezi okuva embale yakampeereza, naye saakataddeyo, kuba nagambye no. Ono mwana akyali moto yeetaaga okubeera protected. So Gayaza School evuddeyo neeyogera, ndowooza ensonga osobola ozisomako awo mpola mpola. Naye nga twaddressing issue ya mental stress, depression, n'okubeera nga of late ssennyiga ono omukambwe changed a lot of people's psycho and expectations and timing. So ebizibu nga bino bisobola okubeera nga ddala bingi. Bwe tweyongerayo, Rema Namakula yasisinkanye ne Kenzo ku mbaga. Era ne balaga Kenzo nga bwe bakuba gutujja yasinga n'okulunyumirwa. N'agamba wabula mukazi, banyeragamba wabula mukazi wange ayimba. Naye ndowooza omukazi gwe bawazaalamu omwana, we bamutwala asigala akyali mukazi wo oba. Kati ekyo kye ssema. Ejo yange kibabuuzizza omukazi w'omuzaalamu omwana n'agenda ne bamuwasa. Bwe bakugamba tubuulire ku bakyala bo, omwogera oba tabeera. Simanyi naye akakalowoozo kanga kulekere, osobola okumpa ku opinioni yo. Njagala kumanya kibeera kitya, kibeera kitya awo, kibeera kitya. Kyoba nyinyonyola muku n'ekyo nakyo nkiyige. Nyinza okubanga nange stress ninye. Anyway, nkujjukiza kankwe ka video kano kammaleko stress. Kano ka video kekasinze okunyumira olunaku olwaleero era kammalako stress. Ekyo kye kimmalako stress. Anyway, very sorry ndi nno kimmalako stress. Ka video ngako kammalako stress. N'ate ne kampa okusaasira ne ngamba man, asongaza ddala. Asongaza ddala okulaba ng'omusajja omukulu akatambi ako anoonya kyakulya. Beba afuna azituulamu n'akola ki? It's really hard, hurting.
kusabya abaye ngenda kusabya abaye bangaye best anyone omukusali we best anyone mumbonyanga mwabatalira Nee, life is hard. Ndowoza bwebuti obulamu webuli. Kasita ekikulu nabagambi obulamu bwe bugagga n'okubeera ngo inacho olubirira. Nacho bugagga kyemmanyi kyali oyo ali ku bafu ezo naye naye abaza nti olunaku olumu nsobola okukola akeedi. Kankuba kayimba kano ak'ekirooto tutambulireko awo mpola mpola. Waliwo eyambuziza naye nerongo oyimba birooto byokka. Mwotufu, obulamu sobolo kunyigiriza n'otandika obeeranga olina okufuna ebirooto. Ekikulu si butafuna birooto bya ntiisa, kufuna birooto, dreams, and you turn them into realities. That is why njagala nnyo title y'ekirooto. Turning dreams into reality. Ekirooto kiva ku visions z'olina. Mindset y'okuba ogisetinze, n'obeera mind y'okuba ogisetinze. So, mwe muva okuloota, at least that is the simple explanation gye nyinza okuwa ku birooto. Kayimba kakunyumire. Ziramu okujjukiza nti Happy Faces Keep a Smile Project ejagenda maaso mu December okulaba nga tuyamba ku bakyali baffe abatasobodde kufuna buyambi oba abeetaago abali mu bwetaavu obumu oba obulala naye nga tugenda sooka na basic needs ddala mu byokulya kuba omuntu alinako kaali dadlis abamulamu asobola olindirawo olunaku olw'enkya ng'omukisa gwe bwe gujja. So tujja sookera awo tulabe baani be tusobola okuyambako mpola mpola. Nenziramu okujjukiza nti bu video bwampeddeko osobola okumpeereza ka video ng'ogenda wali ku Facebook da Final Channel spelled DA kigambo Final Channel mu luzungu. Genda ku about jake nambe ya warid 0705880752 obeere ng'osobola okusindika ka video ko. Mbenga nsobolo kate kayo. This is the final channel. I'm out. Final channel. Genda kusabya. Abaye. Genda kusabya. Abaye. Bangaye best anyone. Omukusali we best anyone. Mumbonyanga mwabatalira. Best anyone, no?